eri abayimbi mikwano gyange mwenna abazze okumbeererawo ne mutayimba nsaba munsonyiwe embeera mwagirabye eyabaddewo nange kennyini nannyini kyo saayimbye kumalayo nnyimba mwakirabye obudde baatuwadde butono ne batuggalawo mangu ate nga twatandise leeti bannange munsonyiwe gwe olina kubeeraawo ebizigadde byonna ojjukira live gye wakola wano nenjija nenkugamba I remember if you can for the sink ng'osobola okujjukira bulungi ebigambo byange najja wano nenkugamba nengamba n'abaali ku live nembagamba ebintu bino biremekoma ku social media kubeera ku social media kuwaga tujja naye nga buli omu osigadde mu buliri nenkugamba miki njakola kyensobola nja kusamba enamba yange siri ebigambo byenakugamba we bino byavuddemu okwebuzaabuza bw'ate simanyi ate ndi wa miki nnyo ate kakati ate neeno ninayo akagere aa awagira miki bamuvuma n'awagira abeeri bamuvuma n'abawagira bombi bamuvuma londako ttiimu emuwoogwa tunyumirwe ekintu kino nze miki sirina kati ki naye miki katonda sibu tujayatugamba tujayatugamba mukati wa miki tagenda funa bantu nga bagenda kolayo yinatunudde neŋamba mukamabadde bamanyi ndi musiisi wa mberenge mikiyinza okumpitira saha wano nze biyisa ebintu bino sibimanyi nnyo bamaze omuyiwa evivi byebagala kati we bamaze omuwangula amannyo kati ayina malibu ne muba puromota kigenda batwalira ebbanga okuddamu okulaba ku kivvulu kya gravity kigenda kukutwalira ebbanga okuddamu mulabako kata kyayina bagaining power mbulirayo puromota ki kati ayinza okwesaddaka namugaba ti wayi tugende tukutegeke abo abasajja bakuvuga supiidi bwe bamala okuvuga supiidi kasita bamala okutomeza po nga bakugjako engalo oyo awedde he was humble abantu nga munnaye bamumanyiira aba biyimba talina byavumye nga ayina engeri gye yayingira ki abantu mitima engeri gye yali omukaabyo manyi yayina tekiniiki eyo eyokaaba amaziga banange nze bred win ewaka akavidiyo ka bred win akaliwa nze bred win ewaka aba ne bagaba bambi he's looking for survival omanyi bannayuganda bakwatibwa mangu ennaku bannayuganda bakwatibwa mangu ennaku teka katugende tumuwagire wadde talina byakola kati we baamala omuwagira n'asooka akisaanikira emirundi ng'ena agaa nakibamba bakyaŋŋamba ki nze gulawundi njirina maama gulawundi gulavi tewakakasiza nti gulawundi togirina mulinyirira toddukanga n'oyitawo olina okukoma omanyi abo abaana bagenda ne badduka bw'alabanga ekisaati kizimbye n'emabega n'alowooza muddu si mulungi n'alowooza muddu si mulungi tugenda nno muwawaabira yasuubiza abantu nti agenda bakuba omuziki ayina ennyimba ne bwe ziba saawa ezi aba ayimba nze sinnalabayo ka vidiyo konna ka likodingi ke baleese nga kabalaga omukulu oyo ng'ayimba ekivulu yekimazeeko ng'ayomba gulavite lwaki tewa tukoleddemu tikitok laivu n'oyomba lumu ate ng'abantu abayingira ekivulu teryakkirizibwa kufuluma once you enter nga kiri ekivulu kiringa oba kiringa nagisi kasiteefuluma teddamu kuyingira kati kiri ekivulu kyo kya device vasa bw'oyingira tofuluma bw'oyingira tofuluma yasuubiza abantu okuyimbira ennaku essaawa ssatu essaawa ezi yamaze buli obwedda buli ka recording akavaayo ngo gravity ali mu kuyomba neŋŋamba abantu basasudde ono yayimbye ye basasudde be bawadde tiketi ez'obwerere bazze kubayombera omwana yayombye okuva ekivvulu wekyatandise paka wekyawedde se bw'oba olinayo ka recording nga gravity ayimba kandeetere ennyimba za miki wayini zaawedde imean ekivvulu kya miki wayini kyawedde nga n'ennyimba teziweddeeyo gwe yagaa nti talina nnyimba olabye kompetitioni yali yeevuga supiidi nga yeegoba tewali amugoba
nga yegoba tewali amugoba. Emikwenye muga togeza n'omuwamu onayagala ku promoting la chivuru che kujicho ye friend you are in a competition with him, deny him attention. Banange ya muma attention buli wamu naye nga ye buli wadde yatugamba akuba kuliketi ovo na jiuzat nga buli watuka Mikiwaini taina nyimba ogena kuyimbira lugugu oli ali kujahazi pia buli kasera buli ka interview muyingiza ne muga mukwano no musajja ayagala ku promoting la chivuru che kuchicho tomuwamu omwana teyamuwamu yadde naka hey ningamba Sarongo Mikiwaini bakume nakuba soka tugende ko mulango bwaba kama baffe nabino binajukirwa hey omanyinja bagambanga ebigambo bya ngenda banyumizanga ngabwemba zayo abakongoza abaliwe mabega batugamba batya nabino binajukirwa kaliwa ye kaliwa live tugena jitambuza nga bwetuddako mu bakongozi nti abakongozi baagamba ki nti kiri jukirwa ntu abakongozi baatugamba nti wamo wa warodi banka ojiro tuleka tucha Bobi Wine agenda kusula abantu banji nkuwa magezi gwacha ayagala abantu mpozi nga watala afia achasolo kusula nebo banga hey Bobi Wine bulirunako asula yo muntu cha kuleta manyaga abantu wano yola balowoze bwanti ndo baba bulirunako asula era cha asula abantu bachi agendera dalawansi abo beba kongozi